Yes. Yeah, I know, I know. Let me first remove something from you. Okay. Etambula, we opened it 10 years ago, and we've since recruited over 12,000. Wow. But when we say recruited, it doesn't mean like we are following them up consistently. Abamu bajja ne bafuna vaccinations zaabwe ne bagenda. Abalala bajja and they, you know, and they stay. Keep coming. But my celebration or my biggest joy is to see them joining university, joining an institution of higher learning, coming back to tell us they've had a baby, they are getting married. For me, those are the greatest joys. I know. Oh, P7, joining a secondary bagenda bakendera bagenda bakendera nabalenzi twali tuloza nti abaana abawala beba dropping off ne kati nabalenzi bafuse bayiribi. I know. Like if they start working they earn money, even if it's money from washing cars or polishing shoes, as long as they touch money, they'll be like, you know what, why do I read? I know rich people who haven't gone to school, so why should I struggle? Never tamanya nti obutasoma bulimu okuze. Ate networks zetufuna mu kusoma ziyamba nnyo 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 nnyo. Ne ate abaana abawala basinga okukosebwa olw'ensonga lwaki Dr. Sabrina ndowooza nti olw'okuba omwana omuwala ono bw'aba avuddemu adropize out ng'azadde n'atakontinyu nga nakusoma. Very much. Chitofu. Ate fukira dala vicious cycle. Mama atasomye. Yes. Ya fukira dala mama azala omwana atajja kusoma. Ate nechirala omwana atajja kugemebwa. It becomes a real serious vicious cycle. Twachira bakolo mu maulide. Jaja owe butaleja ngali 27. Yes, bamwogera ko nnyo. Yazala ali 13 n'omwana we nasobola okuddamu n'azaala ng'era ali 13 n'afuuka jaja. Naye jaja owa 27 gw'osuubira embeera egenda kuba etya mu maka ago ewanvu. So katugenda kukoma tutya abaana kubanga tuna tulina aba P7 webali awaka, tulina aba senior 4, senior 6 kale oba ogamba kati kale atandise okutegeera. Era ddala senior 6 omwana watuukira senior 6 abanga 19, 18, obwongo bwe buba butandise okulaba ewala. Naye omwana okudropping out of school myaka 12, 15, it's too early. Obwongo bw'omuntu buba bukyakula okutuukira ddala ku myaka 24. Era omuntu akeepinze omwana oyo busy and creative ng'ayiiya asoma, obwongo obwo bujja kuba maturinga to the maximum. Mukola maduuka tutyayo si n'ekyo omanyi nga bwe tukola dduyiro n'odduka n'odduka n'ozimba ebinywa. Similarly, obwongo bwaffe bulimu kye tuyita bu synapse. Bu synapse obwo nabwo bwetaaga okukola dduyiro bwayo mu bwongo. Bagiyita neurorobics. Buli lw'okwata ekitabo n'osoma oba obangula busannyalaze bw'omu bwongo. Buli lw'otandika okuyiiya oba bya mikono n'oluka omukeeka oba n'ofumba emmere n'ogitegeka n'ogikola ki n'ogijjula n'omanya nti ojjulidde abantu abiri, obwongo buba bukola ki? Buba bwesera nga ekintu ky'okola si kya bulijjo nti n'ofuuse nga robot situla n'oteeka wano situla naye n'oyiiya n'omanya nti nno abantu b'enfumbira 20. Buli omu ajja kulya amatooke 2 n'ekitundu alyezeeko enva endiirwa n'otegeka n'omanya nti nno emmere eno erina okutumala naye n'okujja mu budde.
obwongo buba bukola ki? Bubala. Buba bubala, buba bwetegeka. Omuntu atudde n'alera engalo bw'ati. Obwongo bwe nabwo bwebaka. So abaana fituno bakipinga busy sigan busy, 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 busy. Oba etsimula nyumba n'omugamba nti no wenkomerawo. Mba nina okusanga ng'ennyumba eri clean ate ng'ofumbye n'emmere. Awo aba akola multiple tasks. Yes. Nga n'obwongo bukola ki? Buzimba ate nga n'obwo bu synapses bukula. Naye nayongerezaako n'okusoma kiyamba nnyo. Okusoma kumwagaza ki, for example, P7. Omanyi n'abaana ba P7 balina okusoma. Waliwo developmental novels. Okay. Ate nno bannayuganda tutandise okuwandiika obutabo. Bw'okwata akatabo katugambe njagala kwewaana. Dr. Sabrina ke yawandiika n'okasoma. Omwana ayigamu bingi. Waliwo omwana wa 8 years yasoma akatabo kange. Nakomawo n'angamba, Dr. Sabrina, tumuyita Professor n'oyo mwana. Bamuyita Professor Gwen Magezi. Gwen oba alikomawa naye manya ajja kuba mugezi ddala. Gwen yasoma akatabo kange nga wa 8 years. Nakomawo n'ankolera summary. Nga we twakolanga mu literature. Yes. N'angamba, for me the key points I have understood in your book, Dr. Sabrina, is your ABCDs. Yeah? Ask for what you want. Be who you say you are. C, care about others. D, dare to live your dream. Her dream is to become a professor of pediatrics. Wow. Kumyaka munana. Wow. She has a dream already. Aina dream ye. Era chikulu nyo netu kubiriza abana. Babe ne subi. Babe ne biroto. Nge biroto byabwe binene. Sikwero salosa mbu nonja kujunja ndose nifunye motoka nonze sente nonze ishinusu. Those are little dreams. Twagala ba dreaming a big. Nalose nzimbye nyumba. Waliwo mwana yangamba. His big dream is to become a teleporter. Nange nga teleporter sinubagira. Nebwe yanyonyola. Nengamba mwana ono mugezi. Ayagala kola an innovation ngo tudde wano mchala bwanika naye n'olaba ebiri mu America. Wow. How? Either through a cast oba a video recording but somehow he wants to teleport your visionaries zikuyambe. Mwana oyo tannategeera ky'ayagala but he has a dream. Yenkana joy. He's 14. Bano ba film sessions obeera nabo? Yes. Wow. Buli ajja okutulaba mu clinic mubuuza, what do you want to be when you grow up? Abamu bagamba, I don't know. And it is well. Naye abaana abasinga abakubuulira nti I want to be a doctor, I want to be a journalist, I want to be a pilot. Era ogenda obagoberera. Nga dream yawe baina gye bagituusa. So we must encourage our children to have dreams. How? To work, to be exposed. Tekikugaana okujja n'ennisha n'omulaga by'okola. Waliwo omukyala gwe nayogedde naye n'agamba bwe yali akula ng'alaba maama we nurse naye ng'alaba mami akomawo n'ebisawo bya ssente. Era ye n'amanya nti nno ebyokuba nurse bifuna era bifunira ddala. And indeed her own daughter is studying to be a doctor. Nze nange nakula ndaba mami nga yasinga okkuba empiso ate nga teziruma. N'ogamba? N'engamba nange luliba ndikula nange n'enfuuka omusawo. And it came to pass. And not only me, but also my older sister. So, abana tuino bawa good role modeling. Omwana bwalaba daddy, na engineer w'enguudo. Akomawo n'akulaga nti nno nazimbye luno oluguudo, eno bridge najibaze bwenti. Nawe obaamu neki? N'ekigamba nti nno bwe naakula. I want to be like daddy. I want to build, I want to develop, I want to construct, I want to innovate. Naye omwana bw'akulaba, sorry to say, nga bw'okomawo toyogera nabo,
toba buli da chokola. Somehow okomawo ne balaba by chance ng'oweredde fees na yenga tebamanyi chokola. Emereze mu butufu abaana tubabuuza. What work does your mom do? I don't know. What work does your father do? I don't know. Chikulagira ddala nti awaka emboozi ebulawo. Bannaye abazadde tubuulira abaana baffe ebintu bye tukola. Ebimu bituswaza. N'ekirala. Ebimu bituswaza. Nedda, tewali mulimu guswaza. Kasita guteekawo ssente. Olaba n'omwana w'omuntu anyakula obusimu. Agamba nti my father is my dad. My dad was a good person. Nga ye kububwe ng'omwana. Ye kyamumanyiko. Nenga abantu bano bayombera bwere. Omwana ono yamanyi taata we kifaananyi ki taata we kye yamulaga. Kyeke kyayogerako. Nga taata yali taata n'ayogera naye. Nga taata yamuwabulako. Yamulaga nti nno bino bye birungi bino bye bibi. Nga biri byakola tabimanyi. So, anyway, today okuche twabaddeko nga like omwana bano okumuleeta analaba emirimu gye nkola. Ekizo mu diverting okutagala tina kumalawo okusoma atandika edda ku kino kiriko. Ah, oyina omunnyonnyola nti munnange okuba celebrity journalist, yes, influencer, saakeera bukeeziri omu bwe nti pa ne mbifuuka namalako n'ensoma. N'enfumbirwa n'embeera perseverant mu bintu bye nkola ate ne mbifunamu kye nkoze. Abaana tulina obayigiriza nti hard work pays. Tuzze okukala omu bw'oti n'osmailinga n'ofuna omulimu. No, si bwe kiri. You have to work hard. You have to make sure that you're consistent in your approach. Ate ne kye tubagamba, I want a good report. Whatever you do, bring back a good report. Chitegezachi. Good report to jigula. Good report means read hard, interact with your teachers. Make sure that you come back with a good report. Naenga yiyo. Abana abambalo woza antino. Ah, it's okay. Bajakunsa sulida coaching. Abamba manyino gamba. I'll go to that school where they cheat. And I'll pass. And I will even buy a place in a university. So who is to blame? Is it the mother? I think the parent. I think even the society in which we live wants a quick fix. Quick fix in it is so visible. Nti bweto yagala genda mu gym obere ka size 10. You know? Oyagala kweka pika kagondi kagata. That's a quick fix, right? Oyagala kweteekako hip. Oyambala. Naye nga bwe babikwambulamu byonna ekibuto Odamu mu reality. It's not good to live an artificial or superficial life. We need to live a life of reality. Era abaana abamu abazadde kye baba bagamba nti omwana owange bw'anaatuuka mu senior 1 agende mu boarding school ayige resilience, ayige nti n'oluusi oyina okuba independent naye n'ekirala okubeera n'abantu abalala. Abaana we tunabakwata ng'amagi oba ng'obugiraasi bwa champagne bayinza okuba nga bwe banaakulira tetuliiwo. Balina okuyiga okuba nga bo bennyini basobola okweyimirirawo. Nti bw'abeera mu boarding school, sigambye nti nno ffenna tusobola okuaffording a boarding school, but if we can, baba bayiga resilience but also socialization. Abaana ennaku zetugula bagula doctor akana kange nakamu bwe kati nkateeke mu boarding school naleka girasi yange etambulirawo. Ekyo nakyo gye kiri. Naye jukira Uganda ekula bukuzi. Edda ennyo ffe nga tukyali mu primary ndoza twalinga obukadde 14 kati tuli mu bukadde 4. There's a lot of competition. Ate competition we tukira ng'oli mukulu nga you cannot survive in the society. Oba ng'enkoko enzungu nti nno, you know, enkoko enzungu olina ogiriisa, olina ogiteerako ettaala, temanyi kwetakulira. Tulina okuyigiriza abaana baffe okusobola okwetakulira.
okwetakulira n'oku as in like fend for themselves olw'okutegekera abaana n'obbategeka. Aha, and that's the thing. I think tuina okukola both and to balance nti bwe tubategekera bajja kumanya ebyange byatereera, naye w'obategeka ne bamanya nti ebintu bino tebimalagga ja, they can survive from anywhere. Today the world is a global village. Leero Tina talina mu Uganda, tasomera wano, naye nkimanyi nti Tina gyali asobola okwefumbira. Tina is your daughter. Yes. Tina asobola okwefumbira, atuweze ebifaananyi leero nafumbye kino nalidde ku time. And connectedness is so important. N'ogamba omwana wo nti weebale, walongoseza roomu yo, nga supervisor jokebera roomu ye talina naku questioninga, amanya bumanya nti ono omwana simuyinaako ki buzibu. Naye w'onoobeera n'omwana wo omuweereza gy'omuweereza asome, ne bamuwako report ng'omwana tamanyi na kweyoleza ngoye. Very untidy. It's affecting their school. Talia na mmere. Afunye obuzibu. Onoba ofunye mwochi. Ojafuna mu. Abaana bano abalina nadabanza okuvubuka. Bali bakutte tutya. Olamu kirizo bagana doctor. Nti waliwo omwana gw'oyagala omuyigirize. Naye ng'afuuse kiwagi. Naye nga wo bagamba nti mufu yakwata wawunya. Essaawa zino twogera. Waliwo omuzadde munanga ali eyo. Omwana amufukidde ttabu. Mwana muto nno yakamala P7. Omanyi abazadde tuteekako lebo ku baana baffe. Ky'oŋŋamba buli lunaku nange kyenja okuactinga. Wonojja n'oŋŋamba bulabe gulina oguto ogunene. Nange ŋŋamba gwange gunene. Oyo yaguba. Tujje lebo ku baana baffe. Tujje lebo ku ki? Ku baana. Tubawabule gw'omuzadde w'oba owulira nga weekyaye, omwana muleete mu adolescent clinic. Tulina abantu ababudaabuda, tulina abantu abazza amaama n'omwana, taata n'omwana, kye tuyita reconciliation. Yes. Omuzadde n'amanya nti nno naye we yali ku myaka egyo, naye yali kiwagi. Ne bamusakata embooko ne bamukuba kati ng'ayagala naye kye baamukola luli naye akireete mu mwana amuyite kyaguba ekitwe biki biki, naye bw'amanya nti nga bwe twagambye abaana b'ennaku zino tuzaala batono. Forget those days ng'abazadde bazaala abaana 15. The entire whatever family of Israel abakubawo bw'ati. Twagala abazadde babeere mikwano gy'abaana baabwe, babawabule, babategeke, bababuulirire, babategeere ate babawe obudde. Naye omwana bw'anajja gwe maama oba taata, oli eyo oli bize oyiriba, n'ebyoyiriba oluusi tebiriiyo, tebigatta. Time ya school fees etuuse omugamba sirina sente, gwe erinnya lyo nga lyafuuka sirina sente. Omwana ajja kuyiiyaayo ebirala abanaamuwaki sente. Ogenda okumuyiga oba okugezaako okumwetegereza ng'abalala baamutegeera dda nga it's too late. So sad. Omuntu omulala okutegeera omwana wo. Ate mu kubategeera okwo waliwo ababategeera nga be babawa n'emirimu, ntwalira kano akagundi okatunde oba okategedde. Waliwo abakukusa enjaga nga bayita mu bavubuka. Jjukira omuvubuka bw'ona omuwaayo 20,000 ajja kugamba ha eno diira ekola ki, ajja kuba ayina data, ayina airtime, ajja kwetuusaako akagatta akalungi n'okulyako ki Rolex oba n'ekirala. So omuzadde olina okunoonyereza omwana ono agaggawadde ku speed eno, sente azijja wa ze simuwadde, tali awaka aleeta ebintu ebipya, data tamunsaba, tansaba airtime, akutte essimu ya bupeesa, manya seereza. Abajje wa sente
Lwaki tweyogerako naye n'omanya abaana abamu bamanyi n'okugulira abazadde n'ebirabo kyokka takola tamalanga kusoma naye akuleetedde ekirabo mami nkuguliddeyo Christmas. Osobola mubuuza kati ng'oyo nti okijjewo? Omubuuzo wange wakijjewo. Ireka naye bakuwadde akalabo naye Dr. Sabrina. Tulina okuba cautious. Oba prudent. Like, don't take things lightly. Ekiseera kituuse tumanye abaana baffe obulamu mwe babeeramu. Mu kutunda enjaga bajja muyigiriza n'okubba. Okubba mujjamu okutemula. Oba n'okukola emirimu egy'ekiro. Giriwa. Okubbira endeweko. Waliwo omwana yalina emyaka 17. Yambuuza. Namubuuza osoma n'agamba sisoma. Ono omwana gwe nsitudde wakusatu. Omuwala. Kati njitegedde. Kati n'angamba. Gwe tomanyi byakweyiiya. Myaka 17 ne mugamba okweyiiya nga sikutegedde. So ye ng'alaba kyalina okukola. Okubeerawo nate mu ngeri eyo n'afuniramu ate abaana abaana tamanyi na bataata baabwe bwe baliwa. So omwana agenda mumukuza ata omwana akuza omwana kati waliwo n'okweyiiya. Tulaba bu vidiyo oluusi abaana nga bagamba tuwummudde tujja mutwerinde tujja n'ogamba omwana ow'emyaka 14 tujja biki byategeeza tujja ku myaka egyo ku basajja bammwe kyategeeza waawo tabereza 14 to 17 kyabalingiramu abakitegeera ate mu kweyiiya okwo oluusi bajjamu endwadde z'obukaba endwadde ezo oluusi teziwona tuzimanyi Hepatitis B tawona. HIV tawona. Naye waliwo n'okweyiiya. Najjamu obulwadde nga bujja mukosa mu bujja ng'akuze afumbirwe nga takyasobola kuzaala. N'abalenzi nno. Yes. Juzi twafuna omwana. Oba ddala kyali kituufu nti teyeyiiya oba whatever happened. Naye bwe yatutubukirako musajja wattu nga obusajja bwe bwonna bufudde. Nga kibanda kiridde bo bwennyini akali yeeyiiya. Omwana oyo talidda kyekimu. Talisobola kufuuka taata. Mwabusalako? Bwasiriira. Oh dear. Amagi gasiriira gonna. Kirwadde kikusiriza amagi. Waliyo obulwadde bungi nnyo bwe natandika obusoma mbutwai commonas vaginalis chlamydia biki tujja kugenda mu science lungi nnyo bitusobere naye ng'obulwadde obwo gye buli kiki kye njagala okutegeeza nti abaana abavubuka abato bandyewaze okwegatta mu bintu by'abakulu siganye nti n'abantu abakulu nabo basobola okulwala obulwadde obwo naye omuntu omukulu aba n'amagezi agagamba funya ekirwadde bwe kiti kanyangwe mangu ngende mu ddwaliro. Naye omwana ow'emyaka 14-12 ajja kufuna obuzibu ng'alumizibwa agambe n'abuulira ani? N'afa kisiiri oba kijaasi. Ayongera okwonooneka. Ayongera okwonooneka byongera atya? Watuukira ew'omusawo. Nga bambi it's too late. N'otunuulira omuzadde aleese omwana oyo n'otunuulira n'omwana. N'obasaasira bombi. Do you think kino kiva okuba nti abazadde tulina obukambwe bungi eri abaana baffe? It opens up. Nti omwana n'aba afunye akantu akamuluma ku lugalo akanta. Mami, kano kannuma. Omanyi buli omwana lw'aleeta akagalo mami wano wannuma n'ofaayo n'omulaga. Wanafuna ekineneko okusinga mami omutwe gunnuma n'omutwala ne bamujjanjaba ajja kuba ne trust gy'oli naye bw'anaaleeta akagalo mami akagalo wano wa tomanyi kiseere genda omuteekeko
Awana jagambo wai kanonye sebe. Ya. Kanonye wene janjaba. Mm. Songa tebi lwa debi mu vizito. Vieta gida dalachi. Omusawo. Kwekuva ne mental illness. Mm. Mental illness eno. Bajoge dekonyo. Obulwadde bw'omutwe. Naye abamu we tugamba nti bannayuganda bangi balina mental illness. Tuba tulowooza nti bakasuka amayinja. Batomera. Leero nsanze omusajja. Musajja ayingidde edduuka mu mmotoka ye. Naye buli omu yeekanze n'aga mu musajja anywedde biki. Kumakya mental illness. Oba kiki abadde alowooza. Oba kiki ekimbaddeko tewali amanyi. Ne mental illness is real. Naye kiva ku lack of connectedness. N'omwana wo akulaza akagalo mami wano wannuma n'omugamba ah twali eri. Ayogera naawe mami homework. Oli ku simu. Oli kuseereza maama bambi. Oli busy. Yogera mpulira. Tatawo mwana ze. Omwana amusika okugulu bw'ati amugamba daddy ali mawulire. Yebi mufula bize sigwe. Echinava mungo mwana afuna psychosocial problems. Mm. Disconnectedness. Natani koku actinga up. Ye munyivu. Atandi seba no mugamba. Wonyi genyonga tewebaka. Mm. Gezako kano. Ofuna otulo. Nga gezako. Echiva munga tata andika kunyobu bu paket wa. Mm. Yeah? Katwanka nga nako kayingiramu. So buno obutegeero otya Dr. Sabrina? Abavubuka babutugamba katwanka. Abaana banywa ebintu ate tetukkiza fabazadde tuli mu ddinaayo. Waliwo omwana gwe nalaba yali muto 16 years nga naye ye ensawo ye erimu obwo bupaketi bwa katwanka nga waba takanoonyeeko tayogera naawe muwala. Naye fortunately, yategeera nti kye yaliko kyali kikyamu, yali ku kkubo erimutwala awazibu. Mwana yatereera, bazadde be ne bamuddiramu. We twogerera kati, omukyala oyo kati musomesa. Wow. And she's one of the best teachers. She's so amazing. Era nze nebaza bazadde be, kubanga baalaba, omwana waabwe yali abagendako. Ne bambi waliwo abagendera ddala omwana n'atuuka ekiseera nga yeekyaye ayagala kweteeka muguwa mbulago. Sometimes we never save those children. So kiva ku kingo gyeko connection eyo omwana okutuuka ku eyo connectedness. Mm. Of course tukimanyi nti abaana abamu bwe batyo bwe babatonda. Mm. Nti kiri genetically prescribed nti omwana ajja kuba n'obulwadde. Naye ate tukimanyi nti obulwadde obusinga katugambe nga schizophrenia, manic depressive psychosis, byonna bitandika omwana ki ali mu buvubuka. Mm. Kati gwe omuzadde w'ofeiringa okufindinga out nti omwana wange asirika nnyo atuuka ekiseera nga yeekyaye n'otamutwala wa musawo wa mitwe kumujjanjaba. Kigenda kikula. Ne kikula ne kituuka ekiseera ng'omwana ali catatonic. Tasobola kwogera naawe yeekyaye ayagala kwetta. What are the symptoms? The symptoms of depression are one, nti omuntu alekeraawo okwagala ebintu bye yali akola bulijjo. N'abaana. Katugezese. Mm-hmm. Fembi twagala nnyo makeup. Mm. Naye bw'onsanga nga siriko makeup, enviiri ziri nga ze twagala kulabika bulungi. N'akawoowo kavuddeko. Mm. Oyina okukwestioninga kiki ekigenda mu maaso. Naye kiki ekigenda mu maaso oyo we batakimbuuza. Nze mba sikiraba nga kigenda mu maaso. Ekirala omwana bw'afuna disturbed sleep nga mu kifo ky'okwebaka ali awo ali mu birowoozo teyeebaka. Oba ayinza okugaana okulya emmere nga yeekyaye. Ayinza okugaana okubeera mu bantu abalala ng'ali isolated. Tulina okunoonyereza omwana kiki. Nadala singa nga abadde nnyo abeera mu bantu katokulaba nga ye ogenda okulaba nga ye isolating nga biki
ate waliwo abafuna mania n'ayagala okulwanira ddala katono nnyo n'omulala ng'avudde mu mbeera n'akuba buli kyayagala so bino bikwata abaana bonna oba kuliko certain stage webatandika like age group obulwadde bw'omutwe ng'abapsychiatrist bwe basobola okubabuulira busobola okutandika at any age naye obulwadde obumu butandikira omyaka 10 okutuusa 14 ate we kitabeera treated oba identified nekyeyongerayo bano abaana be boogerako mbu atoloka ku ssomero tayagala kusoma find out kiki ekimutawaanya omwana oyo abadde bullied ku ssomero oba ayina obuzibu ye nga ye kubanga ne bullying gy'eri ku ssomero ate ba bullies abasinga ba bullies be bantu mu Luganda babayita batya abefujjo bafujjo be bayiikiriza bannaabwe abo abayiikiriza abo nabo bayinza okuba nga balina ekizibu batuntuza bannaabwe nga ye kiwagi tagambibwako atwala ebintu bya banne omwana bw'atyo yeetaaga omukebera of course amasomero gayina rules gayina rules era kwe kusobola okukwata abaana abamu abali abaana abamu abali not only unruly but divergent nga bo tebali nga baana balala tokitwala lightly omwana we bamugoba mu ssomero lino n'agenda mu ddala ate nayo ne bamugobayo sorry tokitwala lightly kubanga kiyinza okubanga ayina obuzibu ku ki ku bwongo nga kigendagenda nga kikula we bunaatuukira nga muntu mukulu nga beba abantu abatasoboka era ogenda okulaba nga ye gwe bagoba ku mulimu afunye guno bamugobye awasizza omukazi amugobye alobye naye ng'ekizibu kiri ku bwongo ate nga kyava mu buto naye ngaomusajja tokiraba tona abazadde kakuli Dr.Sabrina ye nga takkiriza kwogera ku mwana we nayinza okuba nkulabye naye nga mna Dr.Sabrina osanino Elvis oya ye bintu byakola byesitategeera yasinga okuwa banne Elvis yeetoolatoola Elvis yalwagera abantu aba vira ku mwana naye si Elvis gwe tumanyi asooyo example kakati omwana oyo abazadde balina okuba ne a force of reason n'agamba nti omwana wange ono ye buli ssaawa anaabeera atya mu Luganda bagamba mbu azaala ekibi yakiwongerera naye okwo okuba kubikkako okubikkako okwo ate oluusi kuleetawo ki obuzibu okubikkako okwo tulina okulaba nga kulina gye kukoma ate waliwo n'abazadde abalala bajja mu ddwaliro omwana ne bamuwa diagnosis nti omwana ono oba katugambe agw'ensimbu oba nti alina manic depressive psychosis omuzadde n'agamba owange mutwala musabira okusaba si kibi naye oba bakuwadde dda abamu bagambira ddala mbu nno simanyi bino bya kiganda zino mpewo zeewaabwe empewo zeewaabwe lwaki zikwatako ono omu yekka so ekyo nekiga nga kikula nga kyeyongerayo ekivaamu ng'omwana oyo atuga abantu waliwo gwe twalaba jjuzi era ku mawulire sajja yakwana omukyala n'amutuga n'akwana omulala naye n'amutuga n'akwana omulala n'atuga omukyala n'omwana we that's a psychopath really wano abaana abato nga atandise okukula lemisesa myaka 7-8 naye nga bw'anyiga ebintu byona abikubakuba bwati that could be autism waliwo obuzibu abaana bwe bakula nabo nga balina autistic spectrum disorder ng'afuna tantrums naye omwana oyo era aba akola ebintu ebiddingana nga ye talekerawo abo omwaka ddole ke kaddole ako kabeera nako buli ssaawa takyusa ke kaddole ako
then bwafuna tantrum na kuba kuba ebintu byonna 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 byonna, of course nabo basobola okukola ki okubeera controlled and supported and treated. Tewali muzadde yenna asanyuka ng'omwana we ali mu mbeera bw'etyo. Ono omwana wange kati abadde atandise okuba anadde abafuna kati nga bw'ogambye abalina obwongo obwo obukyuseeko, asobola okutereera ddamu n'abeera nnomo? Munnaye batereerera ddala, batereera era abamu tubamanyi bakozi bannaffe era batereera. N'ateddamu ku bijjukira wadde byakola? N'abeera ng'amira eddagala ng'ali bulungi. N'abeera ku ddagala forever? Oh dear. Naye okubeera ku ddagala forever kisinga okusanga omwana oba omusajja omukulu oba omukyala omukulu ng'agudde ku kkubo oba ng'afudde. Obulamu tebugulika. So kati nga tugenda mu festive season, Dr. Sabrina, the do's and don'ts for abazadde zetulina okutunuulira ddala enkaliriza eri abaana baffe abatandise okuvubuka. Ha, festive season bannange, nga abantu bakyakala ate waliwo okukyakala ne kusukka, tulina okuba mikwano gy'abaana baffe. This festive season kikulu nnyo ne tulaba nga abaana tubeera mikwano gyabwe, nti tubabe ba participating mu bintu by'awaka, tubayamba okulaba nti bakola decisions awaka. Bwe mba munaasaba ku makya oba ogenda mu mizigiti, whatever you choose, kikulu nnyo omwana n'abeera involved. Acha. Nti tomuleka mu nyumba, genda naye. Batera okugamba nti nno mu kutya Katonda amagezi mwe gasookera. Naye omwana bw'ona omuleka, gwe maama ne taata mugenza ate baba tuziza na maaso. Naye abaana abammwe mwabalese waka nga bebase. Festive season yonna eweddeko, bo be bakuuma awaka, mugenze mu kunoonya Mukama. Omwana aliyiga ddi nti wabaayo okusaba, wabaayo okusinza, wabaayo okutendereza Mukama? Mubalage ekkubo etuufu. Ekirala, abaana abakka wansi w'emyaka 19 kaabe lubaale, kaabe sitaani, kagube bikujjuko bitya, tetubawa mwenge. Abaana bayigira okunywa omwenge mu bi festive season biki? Ate nga bazadde ffe tubayigirize. Nywako ka wine mwana wange, ate tunaakola tutya? Christmas ejalumu. Christmas ekinavaamu omwana ng'agamba ka wine ako nga kampomedde. Bannange wewa tebannaweza myaka 19, temubalozaako. Ate tumanyi n'obatuma ku maduuka, genda ndetera ecupa meka bia bikibiki, ecupa omuzinga gwaki ogwo. Omwana bw'aba aguleeta, naye n'asumululako na n'agamba ebibawoomera nze nange biteekwa okuba. Waliwo omuzadde gwe naaba ng'ajjako obukyu. Obukyu bwe buki? Osala obukyu. Bw'omwana asooka akole ki? Waggulawo, asooka anyweko. Waawo. Okuggyako obukyu. Imagine. N'abalenzi babamesa sigala. Oh no. Mukana mukoleza sigala kati mukoleza juke, tusa koleza nga tukola ki? You know, that is bad role modeling. Let us not call it anything else. It's bad role modeling, period. Of course, fena tetuli batuukirivu. Naye tugezeeko, tugezeeko. Ate abaana balina okuyiga ewaabwe. Abaana balina okuyiga ebyabwe. N'engombo n'ennono zaaki? Zeewaabwe. Kino ky'ekiseera abazadde abamu nsanyuka nnyo nga mpulira bagenze ku family retreat, bagenze mu kumanyagana. That is so powerful. Ate n'ekirala, abaana tubayigirize ennimi zaffe. Katikkiro yabyogerako, right? Nti mwino umwekuza temwogera Luganda, temwogera Lunyanko, mama nyabo temwogera Lucholi. Omwana owuwo naye bwe yajja okuyiga ng'ali mu actually naye nga yekalibbala mazima nga tamanyi bwe batambula nga nsainainei like my God. Okay, so what? Bali abakusomesa Oluzungu bo bamanyi ebibakwatako, bamanyi bajjajja baabwe ova n'obuddo, babimanyi byonna. Mwe mukopperera ate bye mutasobole kukola ki? Kumalayo. So
Dr. Sabrina. Of message of Christmas. So message of Christmas. Merry Christmas, everybody, and Happy New Year. Let us be intentional about loving our children. Let us be intentional about loving people who are close to us. And as we celebrate Christmas, let us be careful. Let us be responsible people. Wear a seatbelt when you're in the car. Wear a helmet when you're on those border borders rushing off to buy your Christmas cake. But most importantly, let us be friends with our children. And let us be responsible parents so that our children grow up and be responsible citizens. Thank you always, Ruth. Thank you so much for coming. And thank you for your time. Thank you. Bana njagala bagadisa nangi Christmas enunji. Mwabeda bulunji basade banange twayise bulunji. Bye.